Sabiti ewedde omukulembeze gwanga Yoweri Kaguta Tibuhabula Museveni yalagira emisanve yali gyateekebwa ku nguudo ezigende wala gijjibweko olw'ebigambo ebyali bitandise okuyitingana nti bano baali bava dda ku mulamwa. Olunaku lw'eggulo poliisi wansi wa Ssekamawaayo mu ggwanga Fred Enanga yakkaatiriza eky'okuggyawo abasirikale bano ku nguudo era poliisi n'ebalabula obuteesisikiriza kuzisigalako. So we mulaba omusirikale yenna yenna ataddewo road blocker yonna mukubo mukube ku namba eno. Olwaleero tubitaddemu engatto ne tutuukako ku luguudo lw'e Masaka okwekenneenya ebiragiro oba byateereddwa mu nkola. Tutandikidde na Teete, wano tetusanze omusirikale n'omu era ebidduka bibadde bitambula kyere. E Busega naye bwe kibadde, abasirikale babadde batera okubeera ku nkulungo y'e Busega tiwabaddewo n'omu. Tuvuze okutuukira ddala ekyengera nga wano emisanve gibadde gyateekebwa ku kkubo erigenda ku kkanisa ya watoto nagyo gibadde gyaggiddwawo. Mu bitundu by'e Buddo mu kitundu ekimanyiddwa nga Nakati, abasirikale babadde baggiddwawo okutuukira ddala emaya ku 14. Abavuzi b'emmotoka ennene ez'ebyamaguzi basanyukidde eky'okujja abasirikale bano ku nguudo nti kuba baali babafuula nsuku zaabwe. Osobola okukkiriza nti basobola okukwata ekiro ku ssaawa 7 oli n'akuta ku ssaawa 2 ez'okumakya oba kwemu nga yannyuka. Yakoze bulungi checkpoint okuva ku kkubo. Ekifo ky'okukola ekyagiresa ku kkubo essaawa eno ebadde mu kwenogera nsimbi. Bano bagamba nti eby'okulungamya eby'entambula abasirikale bano baali baabivaako dda nga balina n'ebika by'emmotoka bibatakwatako. Batutegeezezza nti n'obubenje okusinga obadde bugwa okulira n'emisanvu gino ekiraga nti abasirikale bano babadde bafa ku ebyo bibayisaawo. Ebigwa bibadde tebirina kye bitaasa. Lwaki? Nti abantu bano nga bwe nagaye nti baava ku mulamwa babadde tebakyalondoola oba oli mubbi oba ofaanana otya oba emmotoka tesaanidde kubeera ku luguudo. Loole bw'ogitandika okugiyimiriza okuviira ddala ematugga okuva ematugga okutuuka ekaguma tubadde kupi na roadblocks 5 naye nga tolina roadblock gyoyitako wa loole naye nga tebalina kye bakubuuza okuggyako ekimu yayagala kulaba kasente kavaayo. Kyokka wabaddewo okukubagana empawa ku misanvu gino nga bo abatuuze b'emaya ewabadde emisanvu basabye gavumenti okugizzaawo. Bagamba emisanvu gino gibadde gikendeezezza ku bubenje mu kitundu kino nga kati beeraliikirivu nti bwakuddamu olw'ebidduka ebitandise okuwenyuka obuwewo. Tetulina nnyo ffe kyetuyinza kwogera nti abasirikale balina abantu be babba nga tulaba. Wabula ekiggwa ekyo abasirikale badde nga bakikozesa okukendeeza ku bubenje bw'ebidduka. Esusse nnyo emmotoka zitalina kuyisiza. Naawe wennyini nawe oba osaza bigere. Oyinza okuyimirawo n'omalawo essaawa naye oli obadde odduka n'owumulyako mu makkati. Badde kitukolera kubanga kitaasa obubenje bwawana emmotoka eziba waggulu zidduka nnyo n'eziva emmanga eno layini ziri 3. Kamoga Muhammad nga mutuuze w'e Maya yafiirwa mukyala we mu 2016 mmotoka bwe yamutemerya mu kitundu kino ng'asala oluguudo. Kati ono agamba engeri ekitundu kino gye kijjuddemu amasomero amangi beeraliikiridde obubenje okweyongera kuba emisanvu gibadde gibukendeezezza. Ebigwa biri ne batali bati babizizzaawo. Naye wakati wabadde wawo akapande abantu mwe bayimirira ne basala oluguudo akaliko stop. Ebigwa bibadde bituyambyeko ku bubenje obaddewo emabega obadde bwavaawo. Abatuuze balaze okutya nti n'obubbi bw'emmundu bwandiddemu buto okweriisa enkuuli nga kw'ossa n'abo abateega ebidduka mu matumbi g'obudde olw'emisanvu gino okuggyibwawo. Basabye gavumenti nti wabeerewo ebifo ebimu byerekamu obukuumi bw'abasirikale bano ku lw'obulungi bw'abakozesa enguudo. Ne bateesa waaki ne babaako ebitundu ebireka kati nga waneeno kibadde kyakendeeza ku bubenje. Poliisi etali ya poliisi traffic checkpoint ziveeko zonna. Kibadde kituyamba n'abawala baffe. Ensonga y'okuggyawo emisanvu ku nguudo yandibanga tyategeerekese bulungi kuba okusinziira ku nsonda ezeesigika batutegeezezza nti enguudo za highway zonna tukwasigaddeko musirikale n'omu. Kyokka poliisi egamba yakukolagana n'ebitongole eby'ebyokwerinda ebirala okulaba nga balawuna enguudo zino. Buli luguudo lwonna aba integrated highway patrol kwe bali. Kiyingi Moses, Delta TV, Amasukkulumu.